Ate mwatu omuchala Bambi Ekyatuuse oluvanyuma lw'okukola Spice Diana ka surprise ku concert ye eyabaddeyo olunaku olw'eggulo ate kyaddaaki yamwebaziza ng'afukamidde ku mavivi ge ku PROJOURN Media nsonga ziba za mawulire era nga bulijjo mwatu nkujjukiza Haji Mukisa eyewaayo kubanga akwasaganya ensonga zonna mwatu eziba ziganye era nkugamba ekintu kimu gwali Jordan, gwali Qatar, gwali Uganda, ali mugwanga eri Dubai, ali Saidi Zawali, mu Saudi Arabia, mwatu mwetanire, ajje kuba akuyamba mwebyo byonna, ebiba bikutabuseeko, ate mwatu oyo Sheikh Mukisa, mwatu kanamba ke mwekaliawo, mwekaliawo Saidi Zawo wansi, just mwatsappinge obeko byomubuza, abeko nebyakuddamu, ate nga oli ku mukutu ogwa PROJOURN Media, nsonga ziba za mawulire. Na inga omuchala amanyidwa nga Bambi Ekyatuuse nga ono ye first lady owomukulu amanyidwa nga Bobby Wine chadachi olunaku olw'eggulo yetadde mu ddene ate mwatu nayolekera Lugogo Cricket Oval ewabadde ekivulu eky'omukyala oyo Spice Diana omukyala ono abanuupo bapise nnyo concert ye olw'ensonga nti omukyala ono azze ababeererawo ate nga azze abeeramu activities as singer ate mwatu ezekibiina ekya NUP era nga olunaku olw'eggulo omukyala ono Spice Bambi yasanyuse nnyo okulaba Bambi ng'atuuse ne mutabani we amanyiddwa nga Solomon Kampala era olwalinye ku stage omukyala Bambi Ekyatuuse yazze n'ekirabo semalabo kye yaleetedde omukyala Spice kye yasanyukidde okuba ng'ate mwatu amulowoozezzaako n'amuleetera n'ekyo ekirabo Bambi mwatu yavuddeyo ne yeebaza omwana ono Spice Diana olw'okubeera n'omutima omugabi era oguyamba era yavuddeyo n'aba nga amusaba nti ayongere nga mwatu okola nga bw'atyo tujjukira omukyala ono y'omu kubawaayizi tickets nupu ze yali esonda okusobola okuba ng'ate mwatu bakomyawo bannayuganda naddala abakadama abaali stranded mu Saudi Arabia so omukyala Spice Diana mukyala wanjawulo nnyo naddala mu kambi ekibiina ekya Nuupu kyavula banti live stream zonna abaana bazikubye aba Nuupu wabaddeyo Ghetto TV twalabye omukulu Bobby Young ne tulaba abantu ab'enjawulo ate nga mwatu balagira ddala support eri ka Spice Diana era nga Spice show yabadde successful wali Lugogo Cricket Oval nti mwatu babuze n'ewokuteeka abantu babadde bayitirivu nnyo bajuza ate Cricket Oval ate buli omu ne yeekanga ekyabadde ku stage olw'ensonga nti stage tengawoko mu ggwanga lino erya Uganda abaana bakifa bakudde stage bagikoze nga mwatu teberangako wano kigambibwa okuba nti eyabaddeko omu eyabadde ava e USA ne kubeerako omulala abalala abadde abava e Saidi Zawali e South Africa kwotadde n'ababadde bava wano e Uganda abasobodde okubanga bagipanga nebeera ku mutindo obwe gutyo naye nga PROJOURN Media nkujjukiza Haji Haji Mukisa ate mwatu tewerabira omukonako nga oyina ebizibu ebiganye asobola okubanga ate akuyamba likinga commentinga era subscribinga.